Yanziza nnyo abalaba Press Times mwebalire ddala kwagala mukutu gwaffe mwebalire ddala kwagala Buganda mwebalire ddala kwagala Uganda abali ebweru America Bungereza Sweden Canada Australia muganda wange Rubega Robert oliawo mu Sydney mwebale kulaba mukutu gwaffe tulina baganda baffe Denmark Solome mwanyinaze Solome webalire ddala mwanyinaze aliye Boston webalire ddala Robina Suzanne aliye California webalire ddala kula mukutu gwaffe mbatumidde nnyo nebaza ne banyinange mwenna abali ebuwalabu abali mu Europe abali wawonna West Uganda abali China abali Asia India wawonna abali South Africa Egypt mwenna kasoba ngoli mwana Muganda oli mwana muna Uganda mwebale nnyo ku likinga mukutu gwaffe mwebale nnyo ku subscribinga guno mukutu bakwita Press Times kukuwe byafayo bya Buganda ne Uganda kutwaliza awamu mwembanyogera Buganda mbanjogera ne ku Bunyoro mbanjogera ku Busoga mbanjogera kuki kubanga ebisooka Buganda ye yazaala amawanga gonna mu Uganda ekyo kulabirako Buganda yatanganga Buganda ni agresinga mu Bunyoro nitwala ebyo amasaza gonna Buganda yatanga n'amasaza 3 abiri Mawokota twa Mawokota Busiro Kyaddondo Kyaggwe negagenda ngakola ki paka amasaza 20 mu 1939 Obote na the Lost Counties Buyaga ne Buganga yizi ne bagazayo mu 19 mu parliament netusigaza amasaza 18 agali amasaza 20 mu ndagano y'olwenda batulaka amasaza 2 negasigala 18 1964 parliament eyo kati wetuvaawo wetu British Buganda ufuka British Protectorate yaso bazungu basokera wano ne bagresinga Bunyoro paka Buganda ne collaboratinga n'abazungu ne bawamba bili Eastern Uganda paka mu Northern kivulanga aba Buganda ikazadde weggwanga Buganda mu 1992 Buganda nefuka Uganda from Buganda to Uganda ne batolako B abazungu tebayinza ku pronouncing Buganda ngajita Uganda kubanga yandibadde Buganda yonako Uganda yona yandibadde efuka Buganda yandibadde kati yitibwa Buganda naye balite basobola ku pronouncing B ne bagita Uganda ekyo n'omuzukulu akimanyi n'omuntu n'omwana omuto akigire kuva lwaleero nti abazungu B abalema ne bagita Uganda yandibadde Buganda kati munkaga mu 2 tekulaga nti no amawanga 15 ge gakola Uganda tulangira Buganda Bunyoro Busoga Ankole Toro Bukedi Madi Teso Lango West Nile ago 10 Kigezi 11 Bukonjo 12 12 tudde wali Kalamoja 13 Kalamoja 13 ababiri galiwa Sebei 14 Tororo gwanga cheri yawo 15 biga mwanga gakola Uganda mu 62 before independence kivula amagamba nti na mawanga 15 gegali gamanyikiddwa ne mu constitution eno tulina amawanga nkaga mwemeka ngali 5 mu mukaga ku nkaga mu 2 tribes ziri mu Uganda kati nozo kiraba kati munnaye guno omukutu Press Times gukuwe byafayo bya Buganda ne Uganda okutwaliza awamu mu likinge mu subscribing Press Times amanya nze Bukenya Habati omuyima w'ekibiina kya Baganda Nkobaza Mbogo mu luzungu the patron of Baganda Nkobaza Mbogo mu Mutesalo University mwambuze ekibuuzo nti kabaka ki yali asinga obukambwe nze ngamba buulira kuva ku Bemba Musota nti waba Musota waba ingwa wango waba muntu aba muntu nimba buli Bemba Musota Tembo nimba buya ku bitwava ku Tembo nimba gamba na Kibinge kabaka na Kibinge biva kufunda Kibinge netugenda ku Kayemba
yasabala Bumba Kayimba 1608 tuva Kayimba netugenda ku aniawo Junju tuvudde ku Junju eyakulembera mu 1778 tuva ku Junju netugenda ku Semakokiro tuvudde ku Semakokiro tuva ku Semakokiro waliwo gwe bayita kabaka gwe Nabuusi Kyabaggu yakulembera mu 1770 paka mu 1780 awo kubanga Junju yakulembera 1780 paka 1797 kati tuzeeyo 1770 paka 1780 kabaka Kyabaggu yazaala Junju. Kati Kyabaggu ye yakola ki? Nabagambye abantu abakambi babaddeyo abasinga tumanyi nti n'obukambwe kwekutta. Obukambwe si kwekutta wali abantu abatatta naye ng'ekibonerezo kyakuwa kyekikutta kyennyini ekyokulabirako. Nabagambye Junju mutabani wa Kyabaggu ye yabaaganga abakazi ab'embuto n'akubaaga n'agamba nti ekyo tekimalira kanu mudduka nti bwe muzze emisango muddukira Bwera n'agamba njabba Kimayo n'agenda e Bwera n'alumba Bwera n'akuba Bwera neyegatta ku Buganda Bwera kubanga yali eyitibwa Buddukiro nga Abaganda abali eno bagiyita Buddukiro ekyavamu yakuba Bwera neefuuka ki Buddu neefuuka essaza lya Buganda. Kati nasembyo bagamba Kabaka Semakokiro obukambwe bwe yawangangusa abantu badduka mu Buganda ne bagende ne Bunyabuguru eye mu Kigeze Bunyabuguru bali Baganda bawano abamu ne badduka ne bagenda abagenyi ne bagenda around Lake Kyoga ne babayita abakenyi ne bantu Baganda bawano abamu babayita Baluuli abamu bayigata Baluuli abamu bali bayita Baluuli era oyo yeyita simanya Kabaka we Bululi taliyo baana bava wano ne bagenda ne bakola ki ne bafuka abakenyi around there abali Nakasongola around there embalama za Lake Kyoga bali baana bawano abakenyi abamu ne bagenda Teso bonna bali awo Teso bali Nakasongola ku lwa Lake Kyoga ne baddawo katira bavubi ne tugamba abamu baddukira Kenya pronunciation y'ekigambo kiri masangano ekigambo ekyo abana Kenya abali e Masangano area bali Baganda bawano bava mu 1808 ne batuuka eri Kenya 1812 kati yawo munnaye Kabaka Semakokiro obukambwe bwe yakisa omukono mu 1814 kati we yakisa omukono n'azaala Kabaka Kamaanya oyo tujja muwogerako olulala naye kati kambazeeyo Kabaka gwe Nabuuse bamuyita Kabaka Kyabaggu yakulembera mu 1770 pa 1780 Kabaka Kyabaggu obukambwe bwalaga ki kye yakola ekyamufuula omukambwe ennyo yakola ebintu bingi ebyamufuula obukambwe naye ajjukirwako ebitono ebimanyikiddwa binyo yakola ebintu by'abajjajjabe bye baakola ne abimalayo nti sima omuti okole ki n'agamba sigula omuti ogwo nga totemye mulandira gwonna kati ng'olina okusima omuti nga totemye mulandira gwonna ng'aka Kabaka Tebuchwereke bye yakola n'ono yabikola n'agamba nti omuntu aziza omusango ayeetikenga emmuli usimbalaala naye n'akikola n'agamba omuntu omulala akoze omusango mumuzige nga mulamu naye n'abikola okiraba yakolanga ebintu by'abajjajjaabwe naye yagenda akola ki kubanga yalabanga abajjajjaabe babikola yatuukira naye okulembera ng'ebibonerezo weebiri katulina ekintu kyekiyita ekitabaazi ekyo ngenda babuulira ekitabaazi kijja kitya ekitabaazi byebifo bakabaka mwe battiranga abantu ebitabaazi ebyo byajjanga buli kabaka yalinanga ebitabaazi bye era tulina ebitabaazi 16 mu Buganda muno ekyokulabirako ekitabaazi ekimanyikiddwa ye Namugongo
Kabaka Mwanga mwe yattira abantu Namugongo wetuna abatwogera Kabaka Mwanga mu 1885 yattira abajulizi tujja kuba twogera ku Namugongo kyekimu ku kitabaazi bakabaka bibattiranga abantu kati ekyokulabirako ekitabaazi ekirala mumanyi Kabojja wakibayidira Kabojja mu 1856 atano mukanga nga Kabaka Muteesa Walugembe Mukaabya ng'akutte obukulembeze naye yakola ekitabaazi ekikye kyali Kabojja kyava ku ekifo ekyo kiyita Kabojja kyajja nti Muteesa abalangira bali bamuwakanya ofuuka kabaka yabatiraawo mu kifo kye bayita Kabojja kijja kitya nti we yattirawo abantu abo abantu mu ekifo ekyo Kabojja ebinyonyi byavanga ebusega ebinyonyi bye bayita ensega zaali zibeeraawo busega kati nga weziva ebinyonyi bwe biva ebusega awo ezo ensega we ziva ebusega ne zigenda e Kabojja okubojja kati nekifuuka kibojjera ekigambo kibojjera kubanga ensega zabojjeranga emirambo kyebaava batumawo Kabojja ebyo bitabaazi bakabaka bebattiranga ati nga bwe mbagambye nti Namugongo kabaka we yattira abajulizi Mwanga kati waliwo naye ebifo ebirala kati nga Busega kyava ku kyo kiyita Busega nti nno kyava ku nsega ezaaliwo nga zigenda ne zikola ki ne zirya ne zibojja ki eri Kabojja ne yafuuka Busega kubanga ensega zabeeranga ne zigenda ne zibojjera ki emirambo e Kabojja kati ebyo ebitundu byenkugamba kitemu kyava ku nti Kabaka Bemba Musota yattirawo abantu kati noono ebifo bingi bye yattirangamu kati kankwe Kyabagu yakola ki Kyabagu we yatabala Busoga abantu bonna bali ku mbalama za lake oba River Nile gye muyita River Nile omugga Kiyira badduka yalumba abantu bonna ayeddiza ebitundu ebyo ebiri ekyagwe byonna biwambi kati abamu ne baddukira wa Busoga ne basala omugga Kiyira era we yatuukawo ne gumuwa obuzibu talina maato n'agamba mubagise amaato tugende n'eri ejjinja tutuukeyo ki era ne basala omugga Kiyira n'alwana paka Jjinja yalwana paka eyo Jjinja current gye tuyita Jjinja kubanga ebiseera ebyo baali bagayita ekifo kya Jjinja kyali ekigambo kyava lwali amayinja mangi kyava bakituuma Jjinja kati munnaye n'awamba n'agamba naye kati n'afuga n'agenda paka Bukedi Bukedi ng'alwana n'agamba naye n'afuga ntya nga siina maato mugamala gayita wano n'ayagala okuzimba bridge eruyita olutindo olugatta Buganda ne Busoga naye ne birema n'agamba musajja we yali Mugema n'agamba Mugema Lubya nti somba ettaka olijje ku lusozi Lubya ogenda oliyiwe mu ttaka ki ogenda oliyiwe mu mugga Kiyira kati omugga Kiyira abantu bonna obukabe bwe yaliko nga basomba ettaka lyabalema okutuusa wa ku mugga Kiyira ne baliyiwa wali Mukono Takajjongwe Mukono waliwo ekifo kye bayita Takajjunge era we baaliyiwa olw'obukambwe ennyo n'agamba muliyiwa butya natta abantu bwe wali obukambwe bwe kati